na vazwa na kuchana faza na vazwa expensa. Ndimo alukangane the Annie blog yao guy na gaida chivu mao ndia bauta. Tuze tukukute bari bara kabisa atitu tandikile. Ola kule tuwa komye okuwa sa jo. Otherwise, it's another beautiful, beautiful Sunday. Evening, abava muchachi, mwebali nyo, mwebali edala. Ate mwe, abava 7th day, abava de mucha, mkusinza. Abava 7th day, neva church. Zona church. Okay. Mwena, ababa de mkusinza katondo na kuluwa olwachi, olwa Saturday na mweluwa na kuluwa jo, mwebali nyo, mwebali redala. Na mwaba sinzize waka, mwe whatever you worship, may God bless you, may God reward you, and may God provide you with whatever you ask Him for. Otherwise, I knew what I got at the Annie Boga Gate to the Namta Scholar. Then I talk on Greza, program your Fed Yetuala or Naku or Roku Tan. But before that, I want to tell you, Oman, I want to tell you, Abdabi, I want to tell you, Kata, I want to tell you, Jordan, I love you so much. About our Oman, I love you so much. UAE, I love you so much. Dubai, I love you so much. Mwena, I want to, our sister, our favorite, bagendo, call it a chivuru. Gamwena, Gamwena, Gamwena. Yeah. I think. Those are. Yeah. Kapsalamu kama katonde chifu which been successful. Nagyozo kula bakunga. Walu mchali mlela complaining. Watch it again. Ah, such it doesn't. Yeah. Nga ya sasu le chifu lwecho. Mbo wana wa yono lukuma wami msati mkeza dola. Mbo lukumi wami what again? Aso kasi sika niko Bobby Wine. Na msika na mbo hoteli. Nibate saku chifu lu. Ate mchala mnayaga lo china chibula. Mwate kati batu usa chisela atese teze wazi kubira yu. Ah, nengamba. No daivavyo ni chichi. Ok, nesa angela kuingira mwinyo. Nengamba yee. Ne principal. Yatuka o just inga atine chukumi cha dolo wa bibiri bimbo. Mwuse si kanya. Echita wana na kakadli. Oh, teke. Na usika na principal. Kwa zimanyi soko sa suri. Kwa zimanyi. Principal. Ogendo kula vangoli agendo kuimba watuke Dubai watuka wana wana agendo kuimba bamugambo wayo ine misango ogendo kula vanga bamukute ogendo kula vanga soze mukadunkulu ogendo kula vanga chivuru te chibadeyi. That's how the game starts. Njogera kuogezi sagala munetike. Otherwise, I'm back to the system, I'm back to the program. I have to be a movie of Yamufuzi. I had to show up where I have Yamufuzi anywhere. So, going back on here, I'm here to complete the show. The Twakomako Nako Lokutan Jukira, Twakomango Mami, Yemu Bigambo, Arumi Rizantino, Omchalo, no, Aenzo Kuba, Mulukwe, Olokuba Tino. Ned family wa netata wa mali mulukwe olokuba okumuba emali ye na sawo zo mwami taina wa de 10 cha kulia atanga tanga tanga katugaenda mu flashback atini nyo ku migambo byo mwami tono nyo byali mirizo mchala de no vanya tukomeo kuno gambe na zifuna ndi mu picture zeni zino zeto gerira ko na zifuna ndi mu picture zeni sisi sanga kula yino ndabyo ndanga bipange bupanze nga bipange kakati nkugira waluwa osepe eliwe yandaga ndo mchale kichina kirimu bajja kamuchara omwe nyini nyini kila bikachirimu bajja bamaze kunte ka connect ngo bata ndi mu motoka kamuchara race team kati omu kubu za gambo ndikayo ngapi ngango tumanyi bali mu abantu bana nge nali wa kutano goma gambo mchana uno tumutware namba gamba abati mu mtume cyaba yaganti madamu wange gamba ba warugo bade nkuma kutarune ajireke nga batumye mtume kati nebali abanga bampolereza nti aba mtume mtume si oyo naye ng'omwaga mba tumutwale omukyala ono mwetengedde nyago tumanyi kati bantwala omukyala ng'atandika okuteekawo embeera yasooka kuba ku ssimu y'abaseeka abo gye bankubirangako n'abategeeza nti bankutte. Okay. When from the flashback, whatever I'm flashback like that, omwami jukira, ntino mu statements zewe tuwa litola tuturi za kuluna kwa lukutano, omwami ya yogira kwa nagambo mchalo ono, buluwa mkubile simu afuma mvume,
Obotegera. Obo mchala bulayo gira na ya mulangira na hafu mana hako labichi. So, katugendako nasi ni kila klipu na mungu udabu nari mubuza na mungu amba uf klipu sazo zizo jao sika. Kaso kia, sindikira kutere yoko, klipu sizo no biri. Eza marobozi go mchala ono, ogaba umu wani. Mchala ono, mchala wa cheiswa, mchala wa mitani. Okay, mchala wa cheiswa, amadire empindi. Yeah. Katugenda ko mu marobo zike kano deno fanyimati kumewa yeah, okay. Yabo kwa mkuse Yabo Mkulina Mkulina Nani nge mkale watu kige na kutu na mkuse yako mpepako kule zanga na kutu na mkuse nge watu sone kwa wanisango mama na mkabie etaluwa ya mkulati ya mwami ya mweli wala Bwena kugambi vayo, ebu suji mawasenga ya kujise wakula kupolise mani kakwa jala atuwa kukwa wateke mani mpolisi mwagana kakize mkwole chini mkwole chini kakati kambuze, nzea gendo kwata, nzea kwata bulaya ni oba gomu kwata haa mkwata kukwa ina referensi referensi, njikusomele wandikibwa goa mule etera gomu kwa te wandikibwa wandikibwa njikusomele atifuna jwandi kajikwata ajempe njikusomele njikusomele tona pene awo njikusomele katinewe chome temu damu kumarida uduwa wapanga sange nintu vya mwenye nyokonzo damu kumarida uduwe Nyoko ya tele kangevi ya kabili waka wange mbishimu Temu damu katikumarida hude Kwa tuna temu damu kumarida hude Kwa temu ata Kugiana kupalisi kumarida hude Soga ya temu damu kutunum ya mutuwe Banga ya munde kere Ate mbizi jaja wabwana wange utelele Munde kaye Kwa mwaga le songa tuzimarize Mbake mwaga la kabile kere Bila mwye songa uwe uwe Kala uwe Mbwene wana narenda bangi Nsiro zino nsiro rina bana Ndiye njia baba kwa nwa nambuli chimu chokate mundi ko mundi tatiza tata wa musasa sente mmeka kwa mumanja yoku simu ndo wana kwa yoku laba chitao te patitano kuntu wala yu nesuwe malake mirendi wenda wendagala nama nangi nimba zala mwa wana naze msangu naze msangu wande wakakona nzala mwa wana naze msangu ina wana nga tosebo teche asabu ya dino bala vidya mwini mkumanja chitange ole kuwa ya kuwetu na gambo nzuja njare chitia mundi ya gaza kamina nchi chenja gaza bwana wa mwansu dhe mwafunya haba nila mwlete ya tawa hukumu na nila siburi ya siri senti haba msiru mwana ya kufelewa wala wa sinze nale tukangale ngena kuma polisi nga gori hukumu limu gotu dekache ya sara nekweka lache mwutabulo vongu lache mwumanyira lache mwumanyira wena zati sana ni mkutela wano ujana mwana wana nazia msango lekele kutuwa lewa mkutari wa gana wakwata hivuli ni gowatuwala sara wazina wakufeze mtiru Kwa yabi ina go watunda, guwa manjina ala guzi, na manjina gabubu li chumule sete zwa kakimunesi na kumusajia guwe. Kule likuombula mufu, kule likuombula mungu wa kusiri kazuwe kumisika na manjina. Bume mwakala honi munde kanto wena mana, njate wana mo, njate gamba chita wana kumisika wabu ya kaa eto kwa ya menka. Kakati munde ke, munde ke, mwene na kuyange, lana vana vange. Munde ke. Bwene gala ni mkuzara mwaka na seza msango Mwema mwaka tu nitu kwa tatuna huma njevali manjevali kufela njevali kuwabio na kuwabimani Mwekila wukusiba kukata kukata wabali anzala Nganya kubile simo nziji anjavi Nziji anjavi kwa natuwa ite vye mto urusu manyanto Wale kukia kwande kaa Mwena kukara mseza msango Iyo machitange uyanza teyeza msango Chaita mwako janteni Chaita mwako tuseme kungamba Nchifuwa manya, gata wama tufu Ngamu, nukuli nangu tuchigiza Njagala waziba mbuli ya kusasa sisi mbukia na basa yu nitu vimeka Tata ya baka zamba mkwa atiri nitu Tugende mani Senda kutujua kweza hizi ya kuita Esimu yanga jina Esimu yanga tajina Senda kutujua kati chala Vyo nitumeje na mamba Ujimuwe gana Mwote kwa resimu zota manji Ujimuwa gana, yanku videko
Hello.
That's how God almost sometimes punishes people. Let's go in the shop. Nangamba ya tandu kwa gende wa seka nga guwa liyo mututeo mumu wa mututeo nga muli walwadi ya kutuwa leo nga muli walwadi mwesero chwe chaliwa kata nalikuwa mlimu kwa adiwe ya jengkorela nyenyeo nalikuwa adiwe mune wachi mbadenko uza wendo sidi ulo mje kawa zina nabana chokudu ya tebanyina nye tata wawe kasi wakumpari nechukunyate simangi wachi na abantu maika kima sobole wakumyamba mbela jendimu luwachi tata wabani tasobole kuwa wade chukum mbange simangi mwamba chimunti gwe ya antu aliwaseka uza na lingwezo kujia njaba hatu nga wafira ye mnange hata ya ampa waluwa odio za ampade atenga gugwo muyombe sawo muvuma bwe banda bazala mu abana nsaza musango kweba okuzala mu mwana si musango bo bulumi wendi mu sawa zino ndi ku kitando mwana wange muto mulwadde kabulumi wendi mu kitufu nayombye na ye ngandi bubi ngandi bubi nayombye na ye ngandi bubi ne muga nsaza musango nze okuzala mu abana kakati sewa kanti uke kumsonga soko nyinyonyole gopalo obude buo nyinyonyole because uza story jangambi kari njagala kula uwe kuatagana ne hiyo tulamimo tusono lukuyambi munda angle mba kwa adiwe ya
Nina mwana omulenzi Brian. Omwana oyo namufuna ngenzeko busigi wa senga wange. Owaboda yanvuga ne mugamba sebonge. Owaboda namugya ku stage emiti yana wanonga ku ddwaliro. Ne mugamba sebo, bali njagalayo ku mwana asobola okunyamba okukola ewaka. Owaboda mbazaba mbanaku ne mugamba ne njagala omwana asobola okubanga emirimu gyadiweya. Kwa boda mkange uwaita weni haku nga mkubi ya nga mbago umwana mfumi na hivu mwana kukuma mtisewe ni konto umwana mumpe na ya jene baluwa yesha waba inanda za mtu jene inda za mtu mwana ndi mbandi mbatu watu kambudomu kustande kiliku foresti mwana kwa boda kuna mwana uyo mtungi si ilo mwana tutanga kuforesti na umwami wangi mwana ange tajira ngumwana dawa kama mwana mpeba luwa yeye chalujia ya zina yunga mwamba sina ndaga mtu mzuku kaa mga kumila no mwana mwezi gumu mweze vidi wana imo tatu beke mweze ugoko vidi olumbe nga lumbuma nalikuwa adiwe ya so waliwone ka odio ba wange kai na kaya ganyo kuwa kupolisi kufusimu ya ngenaji kumba ngajijia ndia babana mwekari odi yako kakintu wikuwa kusimu kutuwa waganda angabanyi nye sasi nga pita bawa nina mwitane jako ade mga bambi jangu nga jia kwa adiweya na mga amba kuwa kusimu ya nintu wikuwa ya kusimu ya nge mga miwa gila manyaka na zala wange nge vitu wikuwa yenga wiko kusimu na yenga wikuwa kusimu yo kusimu ya nge nga basa waganda banyi nye sasi laka odi yoba wangaka ina neba sengabe hakiko chuka msabadia kaku wanzi ya kazanyo kampa kupolisi munda nge uwajira uwaitano na kubili ulumbe nga lungu ila mkifuwa hanuma katika odi wanzi kagamba katia bali bili bibi kubesi mbiali vigamba vitia chali vigamba mbufoku wela ngovude makago nazara unaka sango biti taga kwa zala mpozi ngofude aliokawele aka kaoji ilaba wangi ayakafu na vionari mani muna nge waito na kubili ngolumbe lumbuba wansi ngolumbe lumbuba wansi aba ngamuga muna ngolumbe lumbuta ngangamba mune sinachakola ngangulila yoku mpeke ngangila ngolumbe lugana mwana omulenzi kuduka chaba ngamba anti mti wanji muna nge anti wali yoseke ye miti ya nono mwana Brianne naka lomba gulombi duwa noteri ila ati msida ya muu ili mbuzo kwa agenda kwa mpadagala anti ya aulita zabadagala kwa saku hanyo mtu nukorachi noteri ila kwa uja kukali kati nga soka mkubila ba wange kwa ba wange badenga sanzikili takutambula na mugamba muna zinyanzo kwa watata nyeke wenda mulimba mwakila munga ngamba kari genda na mtambu langa ngende miti ya ni waseko ona jiyako zechi jilanda jiriti mbuke waseka seka anga ngamba yegwe ya kubidesi mama umana Brian goyi na goko yisa goya ngambye nti yekuma mama umana oye nti ya tindi kayo ya gambo umana anda girire muna ange ngomusajja jayo chitabonga tutandika kusoma nga asoma kuhani ngamba teka mwe mikono ebiwato ebibiri akiwuli hasteba teka mwe ebiwato ebibiri nga wansi avunika yakataasa wabula akataasa ako yakavunika wansi kusemi kuteirozi nga tewali kiriwo olwagira nga ngamba situlako emikono gendo kujira nga mukataasa waliyo ebintu ezizeyo mukataasa wansi ngamba nkulumisemu ebintu ebikubaddemu ibyo ngamugamba ebintu ebyo byogera nga ngamba ebintu byogera era bye byakubidde ki essimu ng'olwagira nga ngamba nti kaakati wategedde ebintu ebyogeza kizibu nti badde njagala ssente nti ssente nga asooka nga nsaba kakadde ngamugamba nenaawo ndaba ndi mukazi sikola kalina
Ochoya, mwana namba kakati ndagala mitwalo nsambu. Amugala, kanyo ngamtaja ngamu, watu wayagala kujanjala zenda nevintu yovigenda kudamu. Na ina customer yali asili kide mitwalo jari chunana, nalimu maziba nganga muganzi. Ngozaji na nganzi, jake mitwalo nsambu kusimu. Ochoya, sibu. Ambo msajja kwa business ambu kanzu kuwe na ya mtufu ntabina kusete za msajja za business ayo seka kama kastono wango uonyo mbao jamu nyonyola wala jila ngamba seka ame ende na ya kanzu kwa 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 ngambi vye vintu vye vintu vye vya agara nazara wange vye ya kola chivye ya wayo mwanda ange ngantila waka wakiso ebukasa olonzaye mutiyana wanatuke waka bawa mga mga nati ya munda nge nina jemba ni tata nfuga na muli mba kumanga ya itasua kujikiriza mubi nitu ebyo mga mga jemba ni mubi ezi mti anti tengo lumbe lumbe kubole dina hini omwami ya tegede dati mtu mulu wati le mga mga ni wanku hata mwege nitu uchulira le mga mga na Etegelo sine cha tata wa mulimba nga bulimbi towa tata. La mulimba nga bulimbi asobola kunyamba kubanga ba wange si muntu amalaga gakwata sente zenti akujanja nga nga to mulimbi. Ebera ze muntu kukundi kubuda mwega iya na mwega ida janja kwa mwana ya ganyo ya kubuda enta niko kusabize mikuwa na jisa kubuda gala nindi nga namga mnyetaru wa fela gande janja mwana ya kwa nchi siyaji mjianja vika chukumuzi mba wange uwa ina na ange kwa mwuri kati na ye mwavu ya gamba na ye mwavu kati asola mzige vitu vyo na bahari sera kuhuli na tata hakati muna kwenda muli mba wendyo kituina jetubahi tata ya sopo lukumu na kade na mpiza kwa tata angita mmanita msinika na huka tume muli mba kutata imu kama angu muna angi na akulachi na mugamba nti sopo nti kwa tina jetubahi tata ilanga muli mba nti na yemba tata abadasa kutuwale yo ulitevi intenyo yukulachi vyo vye mtu ya wangu teko uchuli ya tata umwami kwa ya uli ya kutina jatuma betuwa ni tata ya hiyo kukira uo na ngamba tula mwoto kwa nitugende mtiyana uchuli ya utuwa gende mtiyana utuwa tuka yo ya nituwa visanga uo utuwa visanga uo nga yu ntukita andi nga osteka tandi kwa vyo giza uchuli ya sasa wa ya vyo geza kakati ba wangi na afuna muu ogo okubu usabu usabu kituwe vyo kituweza na ina shibeda na agana okutole mitu wa milioni esta tusteka zi ya musabu okusanga we mtu mbule mfudu mbule agana manche naza kusabu osote zaali za gula mfudu na mabu sima ina mbogo aha msumane mfudu msumane mfudu ungalikali wa milioni sato nezi guwa mwela ba wangazi mani ba wangina gano zisasula fena kula wetade wakanga kuata simu nga mkubira tata wangi awona mkubira daige kitumga tata mkwe gairi denyamba tata nga mbuza kujibu chinga mga manga wamanyi ya nazara wangi kuwe ila bali babi manyikoti nazara tanja gara kubawe nazara nazara yande tela kunoruka mwabuwa kumagulo wala malaya ne mpale mu nga ya chembu ne mtu mtevita tegerekeka upaudo wagwambi chile ne wata kene waka gama ati nazara kakula chile tanja gara ya teke doku wa mkamu ano chuli tata hata kakati kena vanyo mga tata na mga tata atuna nazwala ulawika oloza telugenzo wala antibuzi uche choleza la jelo msimba antio tata atani kubimu nye nyabia lita mani na mbukwa mga tata anti tina jetu wala zenti edu niti vila ndo wakini kuatako sa mga mati mimbi demu ni nyari ya haa sasa mga na yemba densa wa anti ukubire bawa anti kuchuli ya sebo mbune kisi ya anti janja vee ilata hata au ya kubilira ba wangi
la mugamba sebo janja bo mwana wange bubato omujjanje mukwato omumpeereze okiwulira sebo kati oba wange awo naafuna obuvu gwasasula miliyoni mmeka esatu nempona kakati bwe yasasula miliyoni esatu ezo nempona nezigwamu omusajja mbu naagula ebintu mbu naabiwa ebiri ebintu mbu ne binvaako ate golwaki ogamba mbu temwalinga naye wangi sebo golwaki ogamba mbu temwagendanga n'ebbaawo twagendanga n'ebbaawo wange kati bbaawo wange we yasasula ezo miliyoni esatu ate tuvaayo ewasseeka twali tuwefuddeyo mponyo n'okuna kyayina wannuma nga seeka akubira bba wange nti mukomewo nyina ensonga ze mbakola ki sinjagala obbategeeza okiwulira nga twesitula twesita mudde ne twalina emmotoka nga tuddayo twaddayo seeka nga amubuuza ngaabuuza bba wange nti ai nti kyeswa nti ewamwe waliyo empewo seeka nga bba wange amugamba nti ye olonze sirimanyi kuba ewaabwe tantwala ngayo ng'omusajja emyaka gye mmaze naye tayagala kukola ki kuntwala waabwe anti naye tomulabangako sezaala anti sezaala ye taata yamugamba amala kunsasula n'amusinga nera basenga bonna abamanyi gye wamutwala kukwanjula eri egundi simanyi oba Masaka kukyala kwali kukyala wasenga kwali kukyala wa era basenga bwe bafunamu obutakkanya ne bano basenga abala ne mbagala mugamba kati bba wange bano bala bakunyooma lwakuba balina omusajja gwe baali bagala nfumbirwe omulala ne mutwali wassenga omulala ebusubi ne mugamba oyo ogenda kukwatagana naye bulungi kuba taata yeyaŋŋamba nti bbaawo babanga bano bamunyooma tebamwagala balemedde ku kiri nti baali bagala nfumbirwe omusajja musiraamu naŋŋamba mutwale wa ssenga we busujju bw'anaasobola okukwatagana naye era natuukayo ne bakwatagana ne ssenga kakati munnange ati nkunyumiza kuno nekuli haji kati bakubira se gundi ku mpewo bakubira bbaawo bakubira bbaawo atukuniza nti ebyempewo tuddayo bbaawo wange bamubuuza nti jajjaawo eyali etasisomumanyiiko bawange ngaagamba mbu jajjaawo eyali akola ki lwakuba netwaka ebulabulamu sikiwulira bulungi anti nkugambye wulirako naye saamulabako okiwulira ogambye jajja akola ki because netwaka ebadde ebuze anti bba wange twaddayo seeka olwo nga seeka atuyise nze nawonye ebyange ebyawedde edda nga seeka nga bba wange seeka amubuuza nti oyina empewo ewamwe nga bba wange addamu seeka nti empewo gyeziri nga bamubuuza nti jajjawo gwe bayita kyeswa wamuwulabako nga bba wange abagamba nti namuwulirako olwonsirise buli kimu nkiwulira babagamba nti namuwulirako nti naye saamulabako okiwulira sebo munnange nga bamugamba kaakati jajjaawo n'oyo yafa nti naye twagenzeeyo olwo nga seeka ate wetwaddeyo nga seeka ataddewo olutimbe waliyo ebintu ebyogera emabega eri ng'ebintu byogera nga bimugamba nga byasooka bimuweyanjirira mbu simaabye ebimawulaana simaabye ebibulukaani simaabye ebyani byayogera wamanya nga mangi nga bimugamba nti kaakati nti jajjaawo wootabadde nti twagenzeo tuwaaba omusango gwa nazaala gwa maamawo okutulugunya mukamwana ng'ate naye mukyala yajja bujikola ki kufumba okiwulira naye jajjaawe twagenzeeyo mu mpewo zeewamwe zaali musewimusu ne zigamba katujje ne zijja naffe ne Kampala zisobole okwogerezganya naawe okiwulira bempewo zaavudde eri ne zijja nezigoberera bino ebintu bimawulaana taata ontegedde kaakati nze ensirisiro bye byonna mbiwulira kuba nze nali nawonye nga sibye boogera sibitegeera munnange
nga tuba tuyao nga mutimbe mujiddemu eddoboozi eddala etuze eddala ng'omukadde ayogera nga mukadde nnyo bw'oba owulira ng'omuwulira mukadde nnyo enjogera gye yali akola ki haasira nga zimugamba nti mwana wange ngadda muntu wange nga zimugamba mwana wange kyesa yitaba ng'alina amaanyi ngaddamu ng'ayitaba omulundi omulala nga zimugamba ffe tuzze nze jjajjawo kyeswa okuva wa gye babazaala ekyaggwe bwebintu bye byakyogera nze bbanga tabingambangako nga bimugamba nti kaakati tubadde tuzze ensonga twazuulidde naye maama wammwe mumusonyiwe byakola tamanyi kiwulira webyogera nabimala bigamba gwe omuwala watusanisa okukulaba nga ngamba nti kaale nga ntudde nsi tabimugamba nti weebale kusiima mukyala gwe twakulondera ompulira taata bye byalonda kubanga nze olunaku natoka osisinkana bba wange wetwasisinkanira weyatandika okungamba ebigambo by'okumpasa omwenge gwayiika waaliwo eccupa y'omwenge gye yali anywa kati bwe yansinkana bwati omwenge ne gweteguli omulundi gumu ne gukola ki ne guyiika wansi kati tebyava bimugamba tukujjukiza emabega wewasenga n'omukyala oyo kakaza nti faaba amukulondera tewatugabula naye twegabula omwenge gwe wali okola ki bwewali ona ng'ebintu byonna nga we byatambula n'omusajja okusooka okunseka ng'ebintu bibimanyi ngenti tebimugamba oyo omukazi faaba amukwate bulungi tetwagala afe mbuli jjajjabye munnange nga boogera ne seeka ali bali asirise nange olwagira nga bikugamba kyesa tulina tetukuleetedde akantu katonotono naye tusaba okakozese buki bulungi okiwulira ssebo nga sente zivaayo mu ntimbe nga ziyika wansi bagenda okubiikula olutimbe taata wange ng'ensonda yonna ejjudde sente owulira ssebo ezo nga mulimu sente za ddoola eza amerika ne sente zaffe eza wano eza uganda emitwalo etaano etaano n'ebiri kati wetwaziraba nze nali ntudde nga ninaanye seeka nga ne bbaawa nga ninaanye wano netwesega ffe netuvaawo kati wetwesege nekifaziraba netemuti abaana baffe zino sente bajjajja mufa abaali bazikola kini bazitereka bajjajja nti aba bbaawange ko bbaawange nti sente zino empyawo ezitumwaziteekawa mwaziteleka ne muziteeka wa okiwulira ssebo ebintu bimuddamu nti ssebo nze jjajjawo kyeswa sente ezo naziterekanga mu ppamba owulira ssebo nga bbaawange agamba nti nti ng'asirika olwagira byalaba tetuzzeemu kwogera nga bimugamba gwe kyeswa jangu wano ojjewo emitwalo ezi amerika mu ddoola ya amerika oba gyali emitwalo kkumi najjawo akapapula aka amerika nga bamugamba tokafunya wona okafunya kagenda kufa nga nange seeka ng'akwata ku sente ezo nga mpaaka emitwalo etaano egyaffe egyawano egya uganda okiwulira taata nga tulagira tuvuge emmotoka tugende ku jjiro etuli okumpi bbaawa ng'akenjise ezo sente za amerika zizonza wano ezaffe eza uganda okiwulira ssebo nange ngende ku supamaketi nzuleko obwokulya kuba nalina abaana obwokulya bw'abaana paka sente ze batuwadde entuufu kituufu bajjajjaffe okiwulira ssebo bajjajja babbaawange nange wetwakola nga natuuka ku supamaketi mmitiyana nambuza omukyala kusamaketi naye gye emitwalo etaano kituufu mituufu womuwala ngamba esente entuufu ngazimulisamako olwo nganze ntudde ngamba sente zivuddewa nepange gye yalaga nga bakyengisa sente yafunamu emitwalo oba asatu n'ezigwamu ye yazimanyi munange bakyengisa sente nga tukola ki nga bakola ki nga sente bazireeta kati watijja tuli mu kkubo tuli mu mmotoka nga
Seka atukubile simu, dini mazo kukendi sasente. Na wasa maketi, sote baku gambie namu, ochimu hila sebo. Nga kukida mungi, ye. Nonande. Nga bagamba bange, ntigula kakuta ye toke, nesilo ye nyamu, jitwalile seo, jirete leno seka atuyambi, okuchaza abajajabo mudiro liyo. Ogulira mudiro liye, Nangye leo msaja tunyakola, nangye nganzia na wakulia wawana, natuko mawani wa seka. Wetu watu ukaza, nga kuhuza, nchi, sebo nchi. Mbasa kakuhuza, nchi nyabo, eze skempi nchi ya nchi kuwa dosi gaza ume, kerozi kole ya mchi, ochuri la sebo. Wanea, avuza seko babali, jirembe. Ewe, nye, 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 Oke, okay, chiza mana zangu mstato mbikano, una usiri mwa mkupamaketi. Mbisa, kani, mbari bantu nye mtuna wa buhani baga na sumani mbisi guati, ozwengi, ochuhuli hata hata. Ngabaga mbaba wame, kano mshala, aketeleza sete noku, wadene nyingi, ochuhuli la. Ngabaga mbaba wame, uliomuza kwa zati mbisi, mbisi. Ochuhulira eskera nga bagamba bawange nti kwezo sente encha mkomeo mguweko sanduke ya wana mesomele nmeleko mchile eto tukakire mwe sente za mwezi mmojia zitu wala ochuhulira sebo bawange nga gula sanduke ya jepla ya chite ya dekampu mafega chite kugano Hello? Timwagenda na ye. Timwagenda na ye nebo ya gula kese, nane tunda ye waseko yo. Tutatu ke waseko yo. Seka, nga bawa, nga jete, chumoto ka, nga jimuwa. Mwaji bawa, nga tijitu wala we nini, ranye timbe we zidi zidi. Nga wateka o sente, nga wata andika kupakira sente. Ni kubirini ya liyapakira sente mkesi, kumwake batu gama mteke yo kesi. Kitu sindika yo kesi. Mutinde wansi. Mutinde wansi nga kesi seka ya jiteka, seka chitegezo, seka ya liyabidaba. Anga ya sabono kubikula na teka yo cha teka yo nga bije vijivi kola chini. Yo kira. Kaka kuzunange, olo elwa kwa, nga vitu gamba, ntigwesebo nga vitu gamba ba wange, okuwa sente zino, o ino kufuna damula, o ulira, nga kufabuza damula chinga, mamu gamba, tola langa kukatikiro omugogo ya luanira, uwa kama, yoyo damula vitu gendo kuwa, guwa gendo kulile chikache wa, kwa kulonda kufamu lukutolo wa mama uo, Mpuliriza sebo. Muna ande nga omugogo nga wabutuma seka. Mkia nanti seka ya agensi plachi damula. Seka. Seka uloaji nga uwa mutuma damula. Nesele tupa sade mwiketu wazile kaya wa seka. Vitu ya kujama tijidekeo kuziku watabawa nga inaso kafuna mugogo. Muna ande nga tukwata kubo tubawani. Kwa wa seka. Seka, uloba wangatode kusente, zino ziyaria ya chenji sazasi gazao, ngato uloba jari ya mituwala avide mwe kano, ngabaji wa seka, agenda gulo umugo. Oshuri la seko. Mwembezo sante mzera vide mba wangazi, mani kuwele nga ya ziba wa. Mwanda ande, natuku wata kuwe kubayo. Wetuwa yo nga seka akube simu kuyange. Nga ngamba mjangono nedda gala ziyo. Ochuusha. Ewa ina kutelezo mungi mungute oto nga gamba waduwa edazala liyari mkachupa keti aketi kiramu. Kuma ya kwa kachupa nga katula zeko. Naga anti nite nye bino wane nyo. Mungute ni mtete na kinazala wange miyanko la vinja. Kinjala chitofu mama wange. Nazala kinyanja gala ko. Kwa mtu mwaza, nenga buwomani. Mtu mwaza, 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 mtu mwaza
wait, olame mbeera ze, munange, nanzirayo. Naddayo, ebo. Waddayo weka, waddayo ne bawo. Naddayo nzuka, naye nga bagamba nja kuddayo nga tulina bawo wange, we yakigamba. Bwe naddayo wabbaye namugamba mpereke, n'angamba kasigale ku mulimu akole nze ngende. Bwe naddayo, nga basi eddagala tuli okuwa nti eddagala ogenda gisiba ku kagoye okiwulira ssebo eddagala eryo linasooka biira naawe no mu nsonga z'omukwano eddagala ngayagala kumwebakako okiwulira ssebo mugenda sooka biira naawe mu nsonga z'omukwano eddagala eryo tugenda gisiba katambala ojagula akatambala akeeru olisiimuzeeko okulya bw'onomala gunsiimuuzaako ojagenda oliteeka emmazzi olifumbe olimu ojja kuba ng'osiimule ku busajja bwe nga mmaze okwegatta enfumbi webale kuntegeera nakoma butereevu ne nkigamba bba wange mwakikola oba tewakikola kati kino kiri wakati wa naawe kikola era nakomawo butereevu ne ngamba bba wange kubanza bba wange mwesiga kikumi ku kinga tuwadde ne bino weebiri nze bba wange nsigala mwesiga mu byonna nakoma butereevu ne mugamba mwami wange nti aha nkunyumiza ki nyenze wa sseeka naye sseeka lwakuba ssaamulambulu yange ekyo ekibadde namugamba ate sseeka natandika okunneegomba okutandika okuŋŋaa ebigambo ebinkwana bwekyo we nakugamba era ekyo nkirambululidde ggwe namugamba sseeka atandise okunkwana naye sseeka bwankwana ge sigenda kulimba muzzeemu kimu kandabe bulali sseeka namugamba nti sseeka kanti owoozeeko kubaokuwona njagala naye kyoŋŋambye kinene era sseeka ne mugamba buli bwange eddagala eryo ligenda kukola nze lwaki sifunye musajja mulala ate ali ggwe kuba oli muntu mukulu okiwulira taata nze era ekikabo bwange tabimanyi naye katinjagala era nga bwekiri wakati waffe kiseeka teyakukozesa sseeka teyankozesa sseeka teyankozesa kaakati sseeka nga ngamba nfuna nga mugamba ba nandifunye omuntu omulala nambuuza wandimugyewa ne mugamba bba wange atera okuntwalako ku foresti okiwulira nemugamba nandifunye omusajja omuti omulala sseeka langamba nti tujja kumala kusooka kuwuza bamawulala eba nakisemba ng'okikola nga neddagala jano nga mulinona nga tulikuwa kuba tebaalimpa nnya nga nvaayo bwe nalinnya ne nvaayo ntuuka ewaka bba wange mugambire nti sseeka yanneegombye naye saabimumalirayo byonna naye namugaba sseeka yanneegwanyizza ate ng'era waliwo n'omuntu omulala era bba wange senga wa bba wange gwe yatusindikira okunzijanja era olumbe lwali lunnuma era olwo olumbe lwe lumu era kajjo era we yatuuka ewaka wange nanneegwaniza kati nga ndaba si kipya era bange nayekyo era nakimugaa nti omusajja olowooza gwampise mu kisenge mwanzijanjabe sengawo gwe yansindikira olowooza omusajja ali tayagala kunkwana bwete we nakimugamba kati sseeka teyampa ddagala nenva ewa sseeka nenkola ki nenzira ewaka nengamba bange nti sseeka neegwaniza nesigala nga nyina bamawulala tebanaasalawo nti ŋŋende nnona eddagala nfune omuntu omulala ndikozesa oluvannyuma ndifumba endinye ekyo saakifuna wabula saakifuna essimu eyaddamu okunkubira eya sseeka sseeka nga ŋŋamba nti bamawulala baagaanye baagala ye yaba akikola kubanga ye akimanyi yali akikozeeko ompulirakiro nabo bino mbikunyumira naye saagala kubanga teza munnange sseeka nga ŋŋamba baagaanye abo yaŋŋamba baagaanye nga mugamba sseeka kankirowoozeeko
ekintu kyongambye kinene kuba seka muntu mukulu azaala emyaka gyalimu munnange unange nasirika omwana ono omulenzi yandagirira Brian yali wewaka mugamba yibula sooko jye nawe omanyi omwana nga akuyambye n'akulagirira ewantu nze nali simusuubirizamu kintu kyonna banzijaemponeo mwana yibula baba we kuba yangambako nti maama we yatwalewo ne baba we na bawe balinamu obutakkaanya naye naamukolako ne baterera buli kimu nekiteera ne nazaala tebiriggwawo ne mugamba baba we sinka yamala mwebakako buli kimu okutereera omwana nga ngamba tukubire maama wange kuba ye yatusindiseeyo ngankubira maama w'omulenzi nga mugamba maama bbuula nti wamma ddala ddala buli kimu ekyamu okutereera nti seeka yeebaka namuwala wo olwo kyakola nkyakola gundi emala ku kintu ekyo kyanoonyereza nga maama w'omwana ngamba nti aa omusajja yalayiruka nakwegombye era bwati omusala we yakola ki yakingamba kati seeka nga ddamu nga nkubira ekingangamba ngaebintu biri abigwa essimu ebintu byere nga bigamba waganyi tetwakulagidde muwalage lwaki oyina empaka ti oba olaba ogenda bonaabona nnyo be nazaalawo okiwulira kyenava mbiddamu ne mbagamba nedda sigenda kikola oba nazaala kumukyawa nkyawe naye nze nayagala bba wange yekka olwagira ekyasinga okunneewuunyisa siteeka ng'ate gwogerezegana noono omwana eyasindikayo naye nanze bba wange saakimulaga kubanga singa nakimulaga namanya naye tajja kunzijanjaba nga bwogerezeganya mba ndi awo nkomyewo ola tuvudde ku mulimu ng'omwana ngamba nti anti ti era yankubidde esimu ngagamba yakwegombye nnyo era ayagala kkuwasa buno obufumbo obwolimu obw'okubonabona okole ki obuveemu nanyiiga bwe nanyiiga nga ngamba mwana nti ogenda binyonyola bba wange ngenda mugita okiwulira era nga nakaibu akomao nga muyita nga mugambo waayo jangu owulire omwana byakola ki yangambye ebivudde ewa siteeka okiwulira ng'omusajja afuluma yali akomera ga mwamubuuza Brian buzibu ki nga Brian mugamunange nti ononsonyiwa nti wabula omwana ebigambo byayogera ne bba wange nange byanneewuunyisa ng'omuntu naye ng'ate sirina kulaga omwana eyakoze eki yasindika ewa siteeka kuba omwana yali omwana yagamba bba wange nti sebo nti munnange seeka agamba nti omukazi we tosobola mulabira bulungi ku bulungi bwaliko nti era abadde ayagala amukutwaleko kuba yali era mwegombi ate era ajja asobola omuwa buli kimu nga taliiko na malogo okiwulira sebo omwami yali ayagala kukubira seeka ng'obusungu alina bungi kyenva mukalanda fukamiasimemegeyalemugaa tata ivu nkwegagidde tokubya musajja ebintu ebyade byogera tetwabirabyeko okiwulira ebuga omusajja ajja kutta omusajja ayinza okusindikira ebintu keyanneegombya musajja abasajja abasinga weyegomba muka munne aba ayina obujja n'okusinga nannyini bwekyo wenamugamba era omwami wange mwebaza kuba yenamugamba ekyo yampuliriza eyakubira seeka okiwulira kaakati bba wange nasigala ngambuuza nti maama ivu taata wangamba taata yakisindikayo taata wabimunyonyedde okiwulira sebo era nenziramu ne mulimba ogwokubiri omuvumi omutima asobole oku obutalowooza nnyo kintu kukyeteekako ne mugamba taata namugambye era taata n'agendayo ewaseeka okiwulira taata n'agendayo ewaseeka nti kaakati seeka ajja kutya taata bwekyo nga bwe ngamba bba wange seeka ajja kutya taata alina kyajja kunkola ate ngaera ebyo byonna taata teyabimanyako tiba seeka yankwanya oba seeka simanya biki oba asima biki kuba naye kenyini taata tamanyi seeka obula namukozesa olwa bba wange okunzijanja nti taata amutya kaakati munnange olwagira nga ebintu bya bba wange bimukubira essimu byakubira ye
nari mugamba tugenda kulayira gyonootusisinkana oje n'omugogo twagufunye wabulafunayo ku kanzo gyambale nabigendako ne bba wange ssente nga bba wange agenda embwa kuba yasooka n'ambuuza nti oli mukyala muganda nti weewe osubira gye basobola okutonda ebyobuwangwa nemugamba a nti kwenda wanene wa genda wanene ku lubiri emmengo okiwulira kugamba byonna bajja bikugunda bijja kubaayo nti ebintu nebikerako bba wange ssente zesaamanya nti oba zaali mmeka saagala kwogera kyesimanyi ebintu nga byebitadde ssente ku nsimu ya bbaawo iye era bulijjo nemusindikiranga ne ssente bulijjo iye wuliriza ssebo bba wange ng'agenda agula ogundi ti ekibali akaato ak'ekiti ng'agula n'essumu ery'ekiti ompuliriza ng'agula n'olubugo olumyufu bba wange ng'agula n'ekikapu eky'ensansa ng'agula n'enkoofiira ey'ensansa ompuliriza mukwano nga bba wange agula n'ettangira eyasongola omu era weyagendaga nawo ngafunga ogusoose n'oggirayako mbadde sigirabangako bba wange ng'akwata nte olwo byali byagala bba wange agende yekka ku lusozi gye byali bimulagiridde olusozi luliri ddawa olusozi luli wawawawa maama neeragayo olusozi olwo luli mitiyana naye nga olinayita olinayita bunyolo nga bba wange yali agaanye muwerekere nga nnemerako nga mugamba ssebo ekintu kino nze nakutwala ewa seeka okukola ki okunjanjaba okiwulira ne mugamba ssebo buli kintu kyokola kino kikola aba babiri nina okuwerekera omusajja ebintu byali bimugaye nti nze sigenda abakazi tubaneeri yabo bingi twongera nnyo ne mugamba siwo obanga kituufu gwagenda okuli ekika kyempempini nga wenawedde tewali mukulu gwe batuuza nga taliiko omukyala we ne mugamba tugenda aba tugenda babiri ne muko era akavungo kaaliwo naye olwagira ebintu ne bikuba essimu ne bikubiramu bba wange mbwe ne bimugamba genda naye jangu ne musaana byafuna essimu byafuna essimu kaakati bwe twatuukayo eyo ku lusozi bwe twatuukayo nga bimugamba yambala engoye zaffe ze twakugambye ng'ayambala engoye ng'ayambala kanzu enjeru ng'ateekako n'ogwo omunazzo ogwo gwe bateerako abantu nga basika olubugo munnaani nga bimugamba tula ku jjinja nga tuli amaloboozi naye nga tetulaba tuba tukyatudde ku jjinja nekituna ku polisi sakiteeka musiteku kyansukkako tuba tukyatudde ku jjinja wajja abantu nga befu naye nga feesi ya mbuzi bajja abantu nga baki nga beeru naye nga feesi ya mbuzi nga beeru nga bwolaba nti omuntu ayambadde essuuti njeru yonna naye nga feesi nyingi omba bwe yakulamu nga mbuzi nga feesi ya mbuzi nga feesi ya mbuzi wabalaba nga bantu benyirinyiri oba wabalaba ne bba wange yabiraba kuba twali naye nga feesi ya mbuzi nga olwo muliyo ku lusozi mbweka babiri akazi feka n'omukongozi waabwe gwe baatugamba nti mukongozi era yatunoona ne ku kkubo kukola nti n'atambuza ku lusozi lwabwe ne tuvuga emmotoka ne tugenda ne twambuka ku lusozi lwabwe ne tubaasa emmotoka ne twagireka bwe baamugamba nti gireka awo twagenda n'amagi ge bagamba bba wange okugula n'ennyama kiro y'ennyama okuya ssebo ne tukola ki ne twasuka ku lusozi awo bba wange ne bamugamba atuule ku jjinja n'atula ku jjinja nga waliyo n'amazzi gayiringita ng'amazzi mangi bba wange ne bamukwasa omuggo ogwo omuggo omusunaalira mula
Nila mugamba ala yeti ya gendo kuli etika chewa we. Echempindi. Nemi sama jayo nento uja yunga atunde kujinja. Tawa ngenari ya hira. Aga yo gendo vigamberi. Ongo sozine kutandiko kwa kumu yunga fireworks. Ewa vada amazi. Watandiko kwa kumu. Weze msajja watu ya nalaba. Nani janala nyesike kana suza langi. Mune mzeri nchwele. Lea newa. Lasima ni wachi. Ndizi nita niko kuganga zi fireworks na nkanka na nabanga ni yamba chimu mna nge guma wasa zuwa kutere kita kula chi guma na kuri na vidi nyo mwana wa promoteo yifoni olua gira hevi mtu hevyo nilimu gamba nga mbuke wa guli jeturi nga wali ya malewo na ene ziki za mpikiri nga malewo za gara zi wasireka nituwa mbuka wagwe tuwa la mpulu so zingira alusi wemba nivela guanga bawa ngambaka na asika ni nyambuka mbuka wakusozi letu kuula nga wali ye jinje dumis ndio gire vinti vino kwa watu na tatu vyogira anga utuna havi yogira tugeenda kola chi sija kugwe dalumbi yogire sija sija kati wentu sa nechaye wali ye jinje dene nivela bawa nga teke mwa majago kipa yetu genze na jia majiku mithari di pao nge maga tieka yo gwari ya malubo zimandi go gira abantu go gira avenja ulo kumpukira sile pao nge maga tieka yo lema ni waza abagenda kukufu nilo obulezi uwa mbugando obulezi narimbu uiteko nenga siula wanga kira sari ya merintu elio nipa munda ange nilagamba kitu ya kudala ya tukubile tunadila kumisazi uli editu nidi yomba mbuseka ayiza te kwa hizo mkazi uwasi wabomu unji ya ziza msango mkazi salamu londilo mwana wa peche fange nitu vini yomba mpuri ama lwozi wa mburu kitimuka chivati gambe ya chivati jaja uli nitinze neva dena uli nalavye seko yunga kwe kwa hizo nesi ngoba deli nache wako ze wali tulavye farenti nituli wakambwe kakati tuza kulusoti baya kugamba tukuza angako na mwagwe kugamba ila tugenda gudanu singa tukolati fobi nituwe kugamba tukudanga wane kulusoti na tuzitu yise mpuri tuza sebo kene tuza wane bawa njogwa kolo kolo netuza moto ka mwagula etuwa nga tugenda kulusoti kwafu nanga abantu abantu watu wiki kama nga vintu vya gama bangi so mungiru mtu no mtu keze mpewo mbi sija batu sako mzivu mstambu ajia kuna mivi elu wa guru ewa etiti omutu kwa kwesi kama ato bawa nindoru kwa tabu watu kumugwa govya mwa deri wa guru kusuzi ngechi omutu mga ulo ya batu eti sewa tafa nalame vinene nye taga maso kuma ato muna ange ngatubala ya bia kunyumiza kina minyumiza mtu yena bino isumaye shumaze sulari kikubale kupolisi na gamba kakati na nyonyolanti ya banonti niso zisumaye na labi ya bantu wabila watirikaya ya saila gamba munda ange ngatubayo ngatubja ewaka tubuwa wakoni ma matumbi chilusa mfada liba wange nungwana moto kaa tutu katuke wa tanze kati kada mkuhuli jiza ya dene kusimu ya seka anti wa seka ankubira chubani ankubira ewe ntili hata andika kugela na ba wange mkulichimu na inga kesi viaji mwela kesi nga ya tajana ye wakale imu gamba tojisumulu langa okujisumulu langa ba mkuti ya seka kujisumulu langa nga tuma kukiriza otiulida era ba wange ndi zinoza nina vintu vya tunda anganga senta tuwala wa seka biate zaate kibwanga mkini seyo zo senta za genanga wa seka kakati hala oh uli la sebo mtuwa barijeka barijeka mazani tuwa gena zino mbela duwa suwa rikio uli la sebo kakati chembade mbuza mbade njogena nebao anda zenti mno kwe olu kwe runo Mwela wika waluri mwenyo
Because nebo yalinga gana okutunda ebintu nga gwo mukaka tunda bawa bawa nge we yagezanga ko maybe okubanga abuka ulomulwa denye chiro ate kakati okukulukunuma ate chino chinkuta bawa bawa nge Ewansi kwenna sayanira kubanga amazina ga Katonda okufiira wano ekintu kye mmanyi bawange kye yatundira kye nazibukirako amaaso nti omusajja bamugamba atonde ebintu biweddewo nga tumaze n'okutunda amaka bawange ebintu bye yatunda ebisinga byonna amamotoka amapoloti siyinaako yadde omukono edda Katonda we katikebere kalina yange gye mbadde nkoleramu ku adiweya siyinaako yadde omukono Ate ye mbadde njogera na young nandye nebitundu mukalina ku hardware mbu gwo wabitunda milioni musanvu era gwo watekako mbu ebintu ebyali mu hardware ebintu ebyali mu hardware nabitegeerako kubeera ebintu byamugamba ebintu ebyo ebiri mu hardware bizeemu maama wange nazala mbu we yajja yamansa eddagala ku ki mu bintu ebyo nange kwe kugamba wange kituufu webanga bivaamu nti tunagula tugula ebirala singa tubitunde tubaesate tuzigulemu ebiki ebirala tubazisaze bawange naŋŋamba nti kale era abaguzi ne bajja ne tutunda ebiki okiwulira ssebo ebintu ebyo ebibbye ebintu ne ssente ezaabitunda baazikwasa nti ebintu byamwadiweya byomwadiweya taata baabigula miliyoni nya era bawange nga tugamba naye ezesime yonna lwaki babigulaigamba bawange kaa ezo ntono kuzetwakuwadde twakuwadde kesi namba ogenda tola kuli miliyoni ase ozeewo ebiki ebintu yo okiwulira ssebo wabula wenamala ssente ezo zitunda ebintu ne kamba ku simu ssente zisaawo ku adiweya okiwulira kuba byasooka okutundibwa ssente zisa mu adiweya okudda nga adiweya ziri naye nga gamba nga ssente teziri bawange kyeyava ŋŋamba nti omusanga baazitutte nga balina gwe baasindise n'azitwala ne bazisomerako dduwa okiwulira ssebo olwo luggwa nga ntuule waka nninda bba wange bamukkiriza asomolole ebintu ngende mwadiwe yankole okiwulira ssebo kisaa kaakati tuba tuli ewaka bita ku makya ngayo nga bba wange yajja n'enkiro y'ennyama n'amagi ompulira nokulinga omuganda kuba byali byamuguza n'endeku mwasuula ebintu mwaliwo omwenge bba wange oyajja nabyo batugamba tufumbe ennyama tetugiteekamu yadde akatungulu yadde akati nga tuteekemu buteesi munnyo bba wange nga tufumba nze nafumba kuba yaŋŋamba nfumba embu tuli mu kumaliza mbu bajjajjaabe bagenda tukkiriza ssumula ssente ze baakola ki ze baatuwa omuli n'ezaffe n'ezabintu ezadiya baziteeka mu kesi mwezikola ki mwebiri we twafumba tumaliriza ofumba nga tukuba ku ssimu bawane ng'abikubira nga bimulagirira nti mugabule nga mutinewo muti mwaleewo wansi omukweka mutuule muteeke ku ssimu ye naffe mututeereko wansi bisinga bibisinga birina essimu era ensonga lwaki n'abeekakiri basooka kukwata bba wange nkujjira omusajja leto aleme okwebuza amagezi bannange bba wange nzaabbawange kyaŋŋamba senkola kubanga ziri mpembuze era bantu be tugenda okumaliriza tuti enkeera nga bikubira nga abajjajja nga sazeemu bawuliriza abajjajjaffe buki olwe basaba tugenda kuma tebaddamu kukwata ssimu nange nga bimugamba nti fuluma ate ebweru olabe ebintu ebiri ewakaawo tusiguukula amalogo maama wo ebiteeka bigeya kusindika ate kati bifudde nti teeka mubi
mugri asendi kukwalo kutukala anze mchala we ochuri aso mkeritu mbiyogila laba wange nunango msajja tukwendo kumewelo ngeri nito ni mugri mbaka asoko ngeri nito ni mugri wani nito nalikina kumi mungu gongko merere ndariga mbanti oyo mchala wakati mwagaranya jimu Kaluja mbaba wangu fune umuti obidze wa guru kayomba obidze teka wa mkasasiro mbubyo vigenda kujitwe zi kwe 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 zi
namubuuza nti olwalala wawo otunze ngaŋŋamba nno ategedde olowooza nti baŋŋamba mbitunde owulira na taata omusajja ngaayumbira ku ntosi mugamba ngaŋŋamba ebintu byonna baŋŋamba nkole ki era bulijjo tuwogera nga bintu bitunda ssente nzitwala wa sseeka ebitiyana tuwulira ssebo Nawe nange ngawo nekyanga twekyanga nosala lwali lwamanyi naye lwakuba kyekisaaga nakulinze wetwekyanga nganze nasookanga okukkakkana ezoizotyabikini ki netunyonga wetwekyanga naye wani asite omwana tewakitegedde tutunde tugule ewala nokiwulira ngira bwagira tetuwaatepatukwatyo ate muga owaayi naye jasse omwana tewakira nti gyetutunde tugule ewalala bwente nga we mugamba kaakati tuba tukyabikubaganyamu olwo mutuusanamuga nti mwami nfunawo mpangisiza mbeere n'obwana bwange abantu bandaobanda baguze ku kyalo sino bwenakoze bwenakoze ng'omuwadde ebintu nga binti abantu lwaki bali bakulaba obubi ku kyalo nga balowooza gwe owasse omwana wa neiba nga ebintu bimukubireko ebbanga nga muleete namugongo ewadde bawange nga nsitula nga ntwala kumugongo buli wadde eri tetukyagendayo emitiyana bawange byasala namugongo era ku kuteeka omulala ebintu bye namulagisa halo namugongo omulala yaliramu naye mwange mukulu asirika Nga tugamba, nga tugamba, nange nga batukisula bukolokolo zisaawa okugenda mukasiro abange teyakola ki teyagendamu tebamutwalamu mu kusooka tutuukayo nga basibyewo olutimbe nga batugamba tukume kando kuliriza kubaba wange baali bazimutumye era yagenda nazo sajja wattu ng'asaze akabiri ti ng'akolezaaki kando tugakoleza kando nga batugamba tukube mu ngalo nga tukuba mu ngalo masirika bwayimba mu lulimi lwe olw'ekiwalabu asibitegeera sijja kulimba oli omulala ebintu bidda byogera ngera nefaasanga emitiyana ebakola ki webali nga bigamba gwe kawala katonga otidde nga bigamba nze olwasse owa neiba singa lwasse owa ebyebintu ebiri ewammuli ebyasaddasa omwana waani owa neiba biri mu ntimbe nga bimubigamba mbu era neiba baatambudde ne babagamba nti ebintu byavudde wammwe yensonga lwaki baakutunulidde bwe batyo ne bwe batyo nga bigamba nti naye amagezi ge tubawa mutunde wa ewaka awo mugende mugule ewalala owulira ssebo nga bawanga abigamba nti lwaki tetumusoose tugulira walala nga tetunatunda waka oyo yennyini bawanga nsulako byesitategeera bawanga ebintu ebyo byennyini byamulagirira ng'ala anoonya puloti ng'agenda afuna amaka amalala gesasenkana amaka ago gaali buloba era bawanga amaka ago n'agansindikira ku ssimu yange lwakuba nagitunze nagitunda ng'omwana wange mulwadde amaka ago gonna nga agansindikira mu bifaananyi era naye abiyina ku ssimu ye
bawange yasindikira amaka wamugamba amaka malungi tewali buzibu naye lwaki tetusoose kugula okufunda omwana wange nga ngamba nti baatugambye nti tutunde miliyoni tutunde tukubire semakula kwambire semakula lelaate kati laga nti bangambye nkubire semakula mugambe ampe miliyoni ana mu nyumba ennyumba ne bali wamu nga miliyoni 250 okiwulira ssebo nga bamugamba kubira semakula semakula nti ajje no agenda sooka kuweko miliyoni 5 Hello. Network ebadde ebuze. Ngabe mugambo bere nga asusize ennyumba kijja mmanyago. Ebintu biri ebyateekebwawo ebyo bye wateeka mu kasasiro bisobole okuddayo gye byava. Omusajja ayita kisasaani. Kyemali yatusangaala bwa babiri. Kyamaani bwe yajja. Kyamaani. Bamugamba nti tugenda kugula ennyumba eno n'omuguzi olwo semakula gwe maaso gange we namulabirako ng'azze semakula nga bagamba nti semakula ye we yajja yatuukirawo mu miliyoni 5 nga biri ebintu ebyayogedde nga bigamba bba wange ngagamba nti sezana sente wabula ndeeseeko miliyoni mmeka 5 badde mmanyi olina bubezi kyoŋŋamba okiwulira semakula nga atukwasa miliyoni 5 era twakola endagaano nti semakula bw'amalayo miliyoni n'atuwa 3.5 alizimalayo ng'akwasiridde ennyumba ye kaakati nno kombe semakula balebuka be bamu basere be bamu munnange semakula era yajja na miliyoni 5 nga bakikwasa omwami wange omwami wange naye olwazikwata ng'asindikira ebyemirimu ebintu ku ssimu zaabyo owulira nga bimugamba nti kale sente katuzirombere ku duwante oluvannyuma okole ki oluvannyuma tugenda kutoola ku sente tukusindikire osobole okukola ki osobole okugula ekifo kyewalabye ekirala wali muviirewo ddala olwo ziri mu bokisi nga ziri ku ki olwo nze kkwira kye mmanyi ŋŋenda okutegera nga bbawa nga ŋŋamba okimanyi ŋŋenyeeyo ebintu ne sente eziri mu bokisi zaabisise mbu seeka yabadde ayagala ziva ompuliza tasa kaakati ng'olwo ŋŋamba nti nedda sente baazisise nti bezi baagala otutoolerako nti tugule ki ennyumba naye mu bokisi mu balina ze baalesemu entontono era baagambye tetusaanukula kwekyo eyo okiwulira bange ati kati awo yanyinyonnyola kunzoka nze manyi siri mukyala mwemakuze nze ne wendabaawo ekintu nkiyitako ng'atakiraze era saakwata ku keesi n'omuggo gwe sigukwatangako gwe gwe baamuwakuba baamugamba omukazi ateekeddwa gukwatako guyinza omusta bw'omuggo gwajira mu musota ogwo musota gw'olina awo naye lwakuba gw'olaba muggo okiwulira ssebo munnange omusajja nga miliyoni ez'ettaano azituwadde zitwalidde zisindikiddwa ku ssimu omwami ze yasindikangako ze yasindikirangako abo bajjajjaabe simanya bajjajjaabe munnange wange mmatirika nnunda mbanje ewaka olumbe nga lukwata omwana wange Evelyn omuwala omukulu olumbe olwatusiza tutunula okuva ssaawa 6 paka kumakya okiwulira taata gwe tusaba gwe tukola tutya bawange akutta omuggo gwe baamuwa nti ddamula ayita bajjajjaye mbu bataase omwana ebintu birabika birumbye n'omwana ebiri ewaka bye baatuleetera ewaka okiwulira ssebo ate mba ye yali mu nnyumba yali waakutaasa mwana nga bw'omanya olonze nzijjeeyo obupande bwonna bwabiikira maliya ndi mu kusaba nsaba essaala emukwemu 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 ekiro ekyo twekeja
kati olwagi la bala ngangama watele bana watu singa la bali ndati katwe kule tugendele tulabe batuburi olumbe cho olwalumi omuchi wade tugendo kutomwana echiro nga atwe kule tugendele na mugongo halo mkumuli danyavu watu watu kule na mugongo ngele bintu byogera nti muve wa wantu awo bateeka wa malogo manji owulira ssebo kyenavanga nayagala nga ssebo kigenda kituuse yali agaanye okutunda ewaka ne namugamba ssebo nga kigenda tuwa mwana tuwa amaka nemugamba ssebo tunda amaka gano tugende tugule waa olula ssebo tetugula wa nsobirwaki ssente obanga zonna ebintu byetunze wadde ekitwalo nemugamba zino tezibulwa ekiwulira nemugamba tugule wantu ewakiri awagambira nti namugamba nga tunda nakimugamba wakanga olumbe lumaze okumalira omwana wange newameyiba nga afudde kakati mukwano kyembuuza kati bbaawo nawe yatunda buli kimu kyonna kati yadda ku zero asula mumuzi asula mu hoteri mulesi mugundi simanyi mu lodge kati mukwasaganye muti okulaba nti nomuyambibwa kandi labe tuyambibwa naye nekukabazaalero ekinyama nze abo waffe bawulira ku mboozi eyo simanya natwala bembuzi simatwala babuki bannejjako bonna nekyeko tebagana yadde okumanya bagambe omusajja yeekigaaky okutuuka ku nsonga eyo n'atunda n'ebintu bye yali tamanyi nti n'atunda emmotoka n'atunda ki n'atunda biki n'atunda amayumba okiwulira ky obuzibu nakunywa abewa tebagamba baawa amanyi ebintu ebyo bo kyebakola ki bo kyebagamba era bagambe taata yagambe ekintu yaa mwana wange ensonga nzibulidde naye buyali bwegenda okukuwa bwa mulundi gutya bumu oba ebibi okiwulira eyasooka nampa emitwalo ana tukwatage ntulabe nga tukuba ababbi tukwata ababbi okiwulira mani bawange ateze kakulembeza kiri ekintu ekyo nti olwokuba nze namutwala ewaseeka okunzijanjama ebiri byenamulisanga nekikola ki nze nkwate ababbi okiwulira kakati ate ono omuvubuka ono anti omuvubuka omuvubuka gwe nandi njagala tukwate kubanga nze twali tukutte omuvubuka tusobola okukwata maama w'omuvubuka kuba maama w'omuvubuka yeyampanga gaheedi naye ate famire ya bba wange obulukongolo bwalutadde ku nze bwe buzibu obuliwo balemedde okumanya ekituufu kyeki kakati gw'oli wakati gw'obeerawo nze bebeera wa mukwano gwange ebulenga era newaka newaka ebulenga mbasenga abange bba wange yagendayo ne bamugamba bye mutugamba tetubitegeera mu ttambula otuviire mumalize ensonga zammwe ne mukazi wo owulira ssebo kati abantu baali beekoledde nga muyina emaali yammwe kati mwadda ku zero temwyina nawe musula anti kaakati sebo mukama wange halo saawa obuzibu obuliwo famire ya bba wange ne bba wange bba wange simanyi oba bamuwunza nga bamukola bikyamu ayogera ebigambo bingi era nejjo namukubira ne mugamba naye tumanye nti baatufera okiwulira ne mugamba nze kenyini ng'omukyala nze bba wange takerako kuwaba musango kabe ku wakiso kabeere bulenga ku poliisi okiwulira ne mugamba nze kenyini omukyala ngudde wabi newalungi ne mpaaba buli wamu okusobola ofuna obwenkanya okiwulira ssebo ne mugamba bba wange nti tuba omuntu omu tumaliriza ensonga zino ne mugamba ebyokunziruka ebyokugamba nti mukazi wange alabika olina kyomanyi nga tumaze ffenna emyaka gye tumaze tanfunangamu yadde kushoni maaka ne mugamba twegatte ne mugamba netuba tusula mumwala sijja kweraga nti ndimukazi mulungi kanfuna abasijja abanyirira nti ne mugamba tujja kusulawo naawe n'akana baffe ne mugamba kati wensula nsula wa mukwano gwange bali mu kaluumu kamu ne bbaawe n'abaana baabwe basatu okiwulira
nimakaba nange wensula nimugamba tukwataganye nimugamba mpaba omusango guno olw'ensonga ebintu ebisinga sitabisayiningako ng'omukyala okiwulira ate omwami yalumiriza mbu era sinaina sente mmeka ze watunda nimugamba nze poliisi esobola okunkumirira n'ekooti era gamba omukyala ebintu byatasayiningako bisooke bulinde okiwulira sebo nisokanide kuna mchala abadde mchala u ato chilenje trachala nomba chenga la chenga la teka mchento kwa gala ukupanyi sange omkulo ni wago gazi ya kwabu mateka mchento nchanyu kwe elaba mwana mwana bika ya gali kukupanyi mbanga liyo mazunga tofungi ya otuunja na mkabe chinkwa kwa kukajile sikolo kala gayo kupolite ntuba gamba tuba jiba kumbo kwa mkulo anuwa te wago gazi ya la chenga wa nge masaka otuunja namugamba ne basobola okuzza ebintu byekitaakyayinga kama emotoka gonna agagenda bwe nayogera ekyo mani nazala wange teyangamba yangamba nanti tobadde wa mpeta temugamba maama kati saawa zino oba mpeta oba si mpeta nkola ekikola kibirimu ebintu bya mutabani obikomewo teyavanziramu nangamba naye banyeza ebintu byo kulya bbaawo byonna nazaala yatuli ewaki tusinkanye ku poliisi olwo babayise nawaabye omusango nagamba mbwe poliisi z'obusinkanze nabikolanga n'omwana wange era bw'oba olwana lwange olutulya bbaawo egenda amaka go ne kalina n'amotoka bikomewo kyenava mugamba maama olina kyomanyi kyemunkweka nti ba bbaawo ne yazadde ku nejja kafuna omukazi omulala bw'oba era awo nakoma okwogera nazaala wange nkwegayidde taata bw'oba osobola nyamba kuba saawa zino ndina mu ddwaliro okiwulira ssebo nekalidde bba wange ne mugamba nkwegayidde nsindikira ssente kati seeko oli gye watwala owa mutabani ye mwali muzeeyo okakyaliyo Hello. Nenda kudira kale. Soko mabamba. Mabamba mabamba. Nkusaba okolo kunega iya sawa. Asali atwa transport toka mutwali na ukeni. Nje ya mwana. Nje ya mama dola. Je bachanja biddo mwana. Mutabe emitwalo ebiri kuba namugambye okutwalo nti engulako ne ku byokulya abe waffe basobodde okumpa sente ezijjanjabye omwana baazisonze baluŋambye ebyala mubimalize awo agaanye kale sebo okay Dave bagamba akudira mu luyimba taluwomye na ye omukyalo ayogera nagamba omwami bamukola ki bamutuma ogula ddamula ddamula okumanyi muggo katikkiro gwakwata kati naye alina kuba katikkiro wekika kyempindi ono kyeswa bamutuma ddamula nagera namula ddamula namula ekikapo kino bino ebyesaasa nagula ekofiira ekisaasa nagula tangira empanvu asajja bano banna nebamutwala ku lusozi bamutwala ku lusozi omulokozi nga gajja gamba sibu wekatikkiro sente zigera ogenda kufuna obugagga omulokozi gajja tebagawuli abasajja bano babbi banna tegere babbi seeka yayagala n'okukozesa omukazi naye omukazi statement ze wadde agamba nno seeka teyamukozesa naye mbuusabuusa bomukazi yagamba omukazi seeka yagamba omukazi era nga bwowulidde wesangule tulina okwegatta naawe maleo akagoye kakolenga enkumbi deni okampe kateekeko eddagala bwomala okukola eddagala ogenda olikamulire mu mazzi akakagoye kakamulire mu mazzi g'olina okunywa
Anga watu wagenda wasa mwenye vitu vichafu. Kutibiriza mwenye mtuga mazo kwe sangula. Mazo kwe gatana hii. Mwa kakakwe kwa ino kamula. Amaza mwagani. It's a pity. It's a pity. Problem, zula mazima na mchana afya, zula mazima kiswesa, unako mchana uli na unako lena wakena na ye, nga nega ila simanyi, banana nizika simanyi wako mchana singa ya limu lukwe. Eh? Hmm. Oba ya andiwa ndiga taina wa demitwale hivi kiyajyo? Ajimu jamu duwale? Hmm. Ya andiwa, na chokumi, ya andiwa ndiga tisazo na teyega ila ataku bela ni bau. Bikoji buwe singa ya limu lukwe. Ya andiwa daga, ya andiwa ndiga ya chikola kwesa la kumusajja. Simanyi. Anyway, nga wali program zula mazima, we are still digging deep. Tutasono mwami nga wetuata samuza yori wabanga asobola kufuna ekebi ya mwaganga ya asobola kudizao azeo wabanga viganye tuja tani kilao na yeba nangi mwegeneze mama seka mwegeneze mama seka mwegeneze mama seka others for now badala nito sakula Derek it's another good night nienda basi vila sleep well mwavali mwuse nalanga kucha have a good morning mwavali mwuse nalanga yubu ungera uengez have a good evening wherever you are may God bless you for now. Aisana hata nasema bye bye.